Waddengo kujja empapula eri abo abagala okwesimbawo okuvuganya mu kibiina kya NRM kukomekkerezebwa lunaku lwa nkya, enkambi ya Mbabazi ekyabisizza kasiiso. Ye munne bwe basuubira okuvuganya ku ky'obwa ssentebe bw'ekibiina, Pulezidenti Yoweri Museveni kikakasiddwa nti waakuggyayo empapula olunaku lw'enkya. Mbabazi y'omu ku baavaayo n'ategeeza nga bw'agenda okwesimbawo ku kifo ky'obwa ssentebe bwa NRM, kyokka ng'awakanya obukwakulizo bwateekebwawo akakiiko k'ekibiina ak'ebyokulonda. Yes. For 5 years. For the village? Yes, for the village. They wanted it at 20. But we put it at 10. Namateka wa Mbabazi, Fred Mwema, ategezeza NTV olwaleero nti ensonga y'ekiseera eky'okwewandiisizaamu okubanga kisemberedde okuggwayo tekibeeraliikirizza. Client waffe ajja kuwa pulaani ye, ajja kutubuulira enkya oba olwaleero ajja kutubuulira agenda kwesimbawo atya, agenda kukola atya, kubanga mateeka gamwa options nyingi. Ono agamba nti bakyawakanya obukwakulizo bwateekebwawo NRM omuli okusasuza abagala okwesimbawo ensimbi ssaako okugaana abawanguddwa okwesimbawo nga ba independents. Ebimu baabikkiriza okugeza nga okuggyawo mu regulation kye baali bateekawo nti NRM Electoral Commission erina obuyinza okukwata abantu nebasiba. Kwegamba okukolanga kooti bwe yandikoze oba poliisi, ebyo baakiraba nti kikyamu. Ne balemedde ku kintu ky'okusaba nomination fees. Tosobola kusaba nomination fees ku aspirant. Tekinnamanyika oba nga Mbabazi anaagondera amateeka g'ekibiina oba aneesimbawo nga independent okusobola okutuukiriza ekirooto kye. N'ekyakakasa nti ye ajja kubeera ku ballot paper, ajja kwetabaganya mu kalulu obwa president mu 2016.